so ngathi siyakena manje bambi abemikhwana abaswele ukubuya ngamagumela ku Ugandan life so nechan like ne program yafe nemujuwa kude ati nemujitusa kuzine saa nemba ngamuchatu laba abantu bangambe nena ndi akade kumanya mukulu ali mbanga ki omukulu ali myaka kumi na gumu asoma oba tasoma tasoma nsonga ki songa yakuba school fees school fees yo bibyetaga ebisoma bitabo uniform byonna I'm class esawono yali baddali mu kibiina kya kutaano nolo kuba nti tetuyina bugabirizi tetuyina buyambi kati tasoma bali wa mukwano bali wa mukwano gwe bali babiri bali bamuyamba ku mirimu yabanzi jakabo n'abatwala nsigaze bantu suka tate bana abadde oba obakwasaganya otya bana abadde ko nze ndi nabo kumbera yokupakasa kati byalo pakasa kufuka muddu kwano nyiza kyakulya kwambala kulwala byonna nze tunulidensa kati obalekawo wakati amanya abaana abafuna ebizibu bingi obalekawo wakano otambula n'ogenda oba ogenda nabo bwaba kumpi mbalekawo bwabe wala tutekake kufulu netugenda kwana ali mbalekawo ono najja amenyeko omukono mumenyeka gye saamanya oba yagwa oba yaba akisimanya nengenda ku kusitekansa mu kisenyi ne bansindika emulago n'abantu no banyamba nyo nagenda emulago kwaba bamuteeka ekisemi kye kyali kya bwereere kyali kya ssente balira ono banyambako kusondera ku ssente namuteeka ekigulu kyamalako wiiki bbiri ekisemi nti kati okuva onenjiga kwano omusawo yambuuza mwana yamenyesa okolaki kinadde ngenda kukola nambuuza ogenda kukola mwami takuwa ssente ne mugamba singa abadde ampa ezimmala obanga ndi naye nalibadde sikolaki sikola n'olwokuba nti nali mbwetaavu ngenza okola ne muleke waka nasanga amenyese wa banne sinza kumanya kakitwandyagadde okumanya bwenga omukyala biki byewetaaga siga omuntu aba avuddeyo okubeera ng'akuyamba ayinza atandikira kuki omuntu aba avuddeyo okunyamba ekisinga obukulu nsonga y'abaana kusoma kwabeera ku kyalo ayagala yatuma babeera mu mbeera eteyagaza basiba waka ku kyalo batayaya butayaaya yagala n'atuma okuyiga emize emibi oza ensonga yali badde yakusooka kunyamba ku baana ate ebirala kuba ndaba sigaebirala n'ensula nnungi ekirala nenfuna n'ekyokukola kubakupakasankukooye pakasankukooye omuntu baba avuddeyo okugamba nti akuyambe gwomulimu ki gwogamba nti guno nsobola ogukola omulimu gwe naali agadde okukola kwasaasoma genda wala sinyatunagisomako ndooza ataamuemu n'obutagimala kuta muntu yawe yanakuwira ndooza kitu kye naali agadde oba kibanda kyamanda ago nyinza okugabiramu enyawa kubanga kati waliwo ekintu kyebaali baagala oku kyenali njagala okugendamu naye bwe nakituukako nga ssente nnyingi kwigagana amanda ge bakola gano ge bakola ge bakulya mugundi mu byuma ago agataleeta mukka nga si manda gano gana ga bulijjo gamanda ge bakola obukozi notuukayo nga ssente nnyingi kyo nekinnemeera okugenda okubisoma obbiyiga enyawa abatulaba ndoza ensonga muziwulira nakyendabya ongambye rent bamwongeza ali wetaano kati 1,000 gwolunaku okola ndoza 10,000 kale tugambe kozi nabibazebakoze nyenyo katonda nga asazeewo nezibeera 15 kati kyenjagala omanya rent yo noomusasula otya obanjibwa oba nedda kati bamanji emyezi ena kwakati emirimu tegirabika nnyo kati ye nga landlord okugamba omwoyo woyo otya okubeera ng'asooka omugumiikiza gino emyezi ena noza landlord mukama yamuŋŋondeza lwa kwa mulokole tagana kusanga wano ng'alaba wana buli abusiwuuse embeera sinnukya banga ku kitaabwe n'omugamba n'awuliriza n'agamba neyenyigiriza ofuba okulanga okolaki kaye mukama n'amutiramu omukisa bw'ofuna ebiri oba esatu agamba okole ki omuwe eri n'akuwandiika bw'omalayo omwezi ng'akolesiiti enyawa sokati guno omwezi ogudde wamwoyawoyo kikozi abalandiodi batera ne batabuka oba mmanyina naye abayagala akasente ke kati gino emyezi ena simuwanga kweyadde 10 yadde n'olwaga
nakati abaddewo wano kawadde bazimbaawo bali mu kutungirira bali mu kuddaabiriza nti yaawe naŋŋamba kaawo ne mugamba nkubuulire sinadde n'olwaga ate nga sina gye ndaga kwasa jingira teeka ki baana ne mugamba mumiikirize musuubiza mu December nga ne mu December sikakasa nti naaba nkoze ki nti naaba nfunye so abatulaba embeera bwetyo bweri omukyalo ono abanjibwa emyezi ena ate ng'ennyumba ya 1770 kati 1800 oba 5 sente nyingi ddaladdala nyingi ate suubira nti ye ng'omuntu asobola okubeera ng'azeevaamu n'azwayo kuba bambi embeera ogiraba alina obuvunaanyizibwa abaana 6 esaawa eno alinako bana naye n'ababiri kyemmanyi nabo babeera baagala mami abawe kuki ku kasente ate bambi mukyalo ono kakola kika atalina so omuntu yenna yandyagadde otuyamba yandyagadde otuwa ennyumba yandyagadde otuwa emirimu ogenda kuyita ku 0750418816 obeere nga otuwa obuyambi eri abasobola otuwa obuyambi ng'engoye kozi ntunulidde engoye omukyalo ono zayambala nga mutufu wabeera muganda we tewandyagadde abeere ng'ayambala bw'ati naye yandyagadde okubeera ng'ayambala akagoye akaliko abaana obalaba embeera gye balimu engoye ze bamba nabo bandyagadde okubeera nga bafuna ku ngoye emifaliso ebintu bingi nnyonyonyo ddala n'ekyesirabye ye toyireti simanyi oba muyina toyireti yotoyi era kambale nga batagiyina kati mukola kuba yajjula dda nkoowe eri awo tugendayo tonna kyakukola tonaasaasanya obukyafu omalagga naye nga togendayo ng'oyagala kusiba mutima n'omala ekyetaago kyo n'ovaayo so kati ndooza ensonga eyo mujuuli yasimanyi nabyo genyeza kinyonyolamu okubeera nga obwo buba bulwadde esebisinga toyireti buli lwejjula efulumya ekivundu ekivundu kisobola okulwaza abaana batonda byekyana nga kitonnyonyonyonyo ddala so bambi eyandyagadde okubeera nga avaayo tuyamba nkiddamu nti ogenda kuyita ku 0750418816 obeere ng'oyamba omukyalo ono bambi omuyamba ave mu mbeera gy'alimu naye abeereko nga ggwe obulamu abutambuzeeko nga ggwe so maama nandyagadde okwogera ne mwana wona wabaogwa omubwati kale yambuulira embeera naye kiki yandyagadde babeere nga bakola ki babeere nga bamuyamba jalya jangu vaali jangu zukka ebijangu jangu mbuulire wanene maama kanjogereko n'omuto ono bambi mukazi watto so bana nga batulaba omwana ono owuna akaaba maziga mazima ddala omwana mulwadde ina mukuteko mpulira nga ayokya yeetaaga okubeera nga agenda mu ddwaliro mazima simanyi nakumanya so bebi wandyagadde batandike okubayamba ku kikozi nkimanyi naawe olina bye weetaaga ng'omuntu bangi jange abeebatuwone sikulu fiizi gwe tugenda okusomesa okay tosoma sisoma omaze ebbanga ki nga tusoma mwaka gumu nga daddy aliwo taata yadduka yadduka ewaka bwe tekyakuluma nga adduse tekyakuluma nga adduse kati maama oyagala babawe school fees kati ye maama oyagala bamukolere ekikozi kimanyi ne maama we alina bye yeetaaga si bwe kiri kati nabyo byogere babirabe bambi maama bamuwa omuatandika okukolera so bambi embeera yebandi omwana no muto she's 9 years old mwana muto nnyo ddala n'okubeera ng'atuka okuvaamu ebyo ebigambo nti maama bamuyambe bamuwa omulimu ffe abaana betulaba boogera njagala kino njagala kiri naye okumanya ng'embeera ekuza omwana laba omwana mazima ddala ebigambo byayogera nti maama bamuyambe batwe school fees she has spent 1 full year tagenda kusomera ekintu ekyo si kirungi olw'ensonga kikonya omwana oluusi agenda otuuka okuddayo ng'amaze emyaka 3 nga takyayagala kusoma so aba bambi abayamba bambi mubeere nga mujjumbira mwanguyirize tyokubeera nga abaana bano tubatwala ku ssomero ate nabo bakole ki nabo basome si bakiri wamu mukwano naye tufaayo tukaaba embeera gyatteerera owulire bambi so kati nandyagadde okubeera nga njogeraku ne baganda be kimanyi nabo balina sitoori yaabwe balina bye beetaaga si bwe kiri baboyi
Musembere mje mtule wane, omu kumaja tule wane. Ogambo cha tata. George, baku itani. Wasa jolo zaifa. Maine miaka emeka. Maine miaka masangu. So wasa jeshe, nandi ya gado kumanya. Bishi wandi wa dewe taga bakole. Uniform. Bakuitani. Ani? Balili. Balili, bichi wanya kade wa kolele. Kena yuchila hati, mwaga la TV. Mwaga kule wa katuyunji. So, wanange, awatulaba. Havana, nisongo nisi beto ya kuschool fees. Oyo nisonga, bambi tebasoma. Tebasoma, nisonga achi mdugo uzaga. Njagala school fees, njagala shitabo, njagala peni. Naya malepanga, kuteko kupeni. Hata akela kumacha, alaba neba kwa tevi, tabo ne peni, neba gana, neba kula chi. Neba soba. Songa, omuti nena ya ndega dotu ya amba, ugena kutaku 0, 5, 0, 18, 8, 8, 10, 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
mulwadde saawa eno yi yeetagirawo obuyambi ebyo yeetaaga obuyambi yeetaaga okugenda mu ddwaliro kubanga ne maama tamanyi kiruma mwana okubeera nga oli ku siteeti nga tosadde nagenda mu ddwaliro kukebeza mwana twekitegeeza embeera mbi ddala embeera mbi nnyonyonyo ddala naye okwagala okuwunzika ngenda kuyita maama waabwe ate tugambe ebigambo bye bisembayo ate tuwunzike pulogulaamu tulinde olunaku olulala so bambi mukwano ogenda kubeera nga abantu obabuulirako oba obasiibule then tetulabe babeba bakuyambye then tulidda so ogenda tunula mu kamera oyogere kyembasaba nakuba omulamu kutakwangula kunfunira buyambi kyensaba eri abantu bonna batuwuliriza abatulaba kuba omulango ogutakungula okutufunira obuyambi abaana bange okusoma okulya aw'okubeera okufuna ekyokukola kakasa nti wemba nfunye ekyokukola maaso okulabirira abaana bano nebasobola okubeera mu mbeera ennungi ey'okusoma n'okulya obulungi n'okulabika obulungi nga abaana balina okubeera kakati essaawa eno siri bulungi n'akamu yadde n'ako eddagala tebalina bajjajja bwe gyengenda bakasuka kati nze nafuuka maama nze taata nze nina obbabeezaawo ekyokukola kirabise babajja kusiiba kuba n'essaawa eno saawa egaa munaana twalinakufuna dde akookulya yadde akookunywa nje mbadde ngenza okukola nvuddeyo nga sifunye kyekyembadde nsaba mwanange eno ze muluulidde ono omuwala mumulabira nono omwana muto mwana muto alina emyaka 27 naye olwosigayo kyali mwana muto kati tuba tukufunira omubeezi tosobola kugenda nokuba musajja mulala kuba ndaba okyali muto kisakola ng'oziika future yo bw'otyo essaawa eno ngeryo nina abaana mukaaga nabazira kumukumu speedi kati mpula nga sikyetaaga kuddamu kufumbirwa wabula okukolerera abaana bange okubabeezaawo okulya okwambala okusoma kyokka kye neetaaga sikyegomba kuddamu kufumbibwa kuba nalozaako ku mbeera y'obufumbo kati nekikooye sikyayagala sikyayagala banange kyekyo mukyalo ono mulaba nti ateekako simayo naye tekitegeeza nti embeera emunyiga embeera emunyiga emyaka 27 gwe olina abaana mukaaga gwe olaba gwe kikugira mu bwongo
olaba tukwasaganya atya mazima ddala simaina ngeja tukwasaganya mu yate nyinza okugamba nti maama atukidde abaana mukagwe nga so bakwasaganya abaana bonnanga bobalaba si kyangu namwe abaami kyenyinza akagambo kenyinza obasuli abaana mwegendereze omwana wabe ndi gwosuulawo n'abaana b'osuulawo kyensula ti gye bujja maaso ate ogera tuka maaso ebyo banoonyi nga tebakyayagala kumanya naye bw'otuula n'obeera ne famire yo mu mazima ddala nabo tataawe baba bamujjukira. So abasajja bambi mbegayiridde omukyala oba omwana wo bw'obeera nga mazima ddala tomwagala tomulemerako muleke tomwononera fica myaka 27 singa kati alina abaana 2 oba n'okubeera n'omwana omu ne kati alina abaana mukaaga alina obalabirira wateyona wajja ssente koze 13 nnaku zo tezikyalina kye ziyinza kukola abamu zigula 19 zina soda sigala 10 mugenda kuyamba ki ku baana omukaaga. So just kale sikyogeza busungu ne nakuye ndi mu mutima ye njogeza bwentyo naye bambi mweddeko. So nanjagadde okubeera nga mpunzika puroguraamu eno lunaku olwaleero ate tusinkane sande jja ssaawa zezimu 2 naye nga bayisa obuyambi kyemulina okumanya nti kubeera kuyisa ku 0750148816 nze mbabazijjawo hara mwewe okubeera nga muli balabi balungi ate mwewe bwana musubscribinga nammwe abatuwa obuyambi nammwe mbeebaza nnyonyonyo ddala mwewe okuba nga mubeezaawo abantu banene bwe tubaleetera era ninaessuubi nti nono omukyala mugenda kukola ki mugenda kubeera nga mumuyamba mumugye mu mbeera gy'alimu saagala kusukka wano eno musule bulungi mweraba.